Atuma tu kitalo ekituuse mu nkambi ey'ekibiina ekya NUP oluvannyuma ate olw'omukulu Bobi Wine okugwamu information atuma tu eraganga abamu ku babaka abawambibwa omuli sewanya atuma tu okubanga essaawa zino kigambibwa okuba nti embeera gy'alimu mbi nnyo era ekaabya n'amaziga era nga bapulaninga kumuddusaayo mukomera oba giyite kigo prison bamwolekeze mu ddwaliro ekulu lyonna mu Kampala asobole okubanga afuna obuyambi ku PROJOURN media gwe yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kwoli tugamba nti mwatu osokangano likinga video mupya n'osubscribinga n'onyigana kade ne tubanga tweyongerayo naye ng'era nkujjukiza Sheikh Luzi ate mwatu wali okubanga akuyamba ku nsonga eziganye okukwasaganyako byonna ebiba bikutabuseeko mu inboxing awo ku WhatsApp ate mwatu ajja kuba kuyamba gwe atalina mulimu gwe alina ebizibu ebikusumbuwa mukoneko Sheikh Luzi ajja kuba akukwasaganya bulungi nnyo nsonga za mawulire naye nga omukulu Bobi Wine agudde mu sasage egenda maaso mu ggwanga erya Uganda sasage ki wabula bye byatuuse mu nkambi ey'ekibiina kya Nuupu nga si birala wabula okujjako okubanga ate mwatu omukulu Alan Sewanyana bwino eyazuse alaga nti ali mu mbeera mbi nnyo nnyo naye bana basajja bali tebagala bidisclosing era nga kigambibwa okuba nti omukulu Alan Sewanyana bamuteeka ku kitanda okutandika nga 5 omwezi guno ogwa January nga embeera etabusi era nga kigambibwa okuba nti naddala authorities wali mu kigo prison bagezaako okonsulting commissioner oba muyite commissioner general of government omukulu oyo ow'ebyamakomera Dr. Johnson Byabashaija okubanga ati akiriyaringa oba akola clearance mwatu ey'omukulu Sewanya okubanga atwalibwa mulago referral hospital afune ku bujjanjabi obumala olw'embeera essaawa zino gy'alimu etiisiza ddala omusajja ali bubi wenjogerera essaawa zino ali bubi era tebaba bigwamu osanga ate mwatu twandibadde tuwulira birala kati bagezaako basabe commissioner oyo abakkirize bamutwale bamudduse mu ddwaliro afune better treatment PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.